Abe mikwano mkama afe yebazibwe, katondo mlungi yebazibwe nyo, hatutusiza na tedu nekulu na kuruwa lero tumudize chitibwa na matenda. Njagala kwebaza mkama kulobula mungu afefe na, mkama mlungi era mwesigwa, atuyambye era tubedde, pako kubanga tucha alibalamu na tenu na kuruwa lero, chibade chisa cha katonda. Abe mikwano buoke sanga ngoli mulamu, webazanga katonda, obobwe bujulizo obusoka, obujulizi obusooka, obujulizi obwokubiri kwe kusigala ng'okyayatula nti Yesu ye Mukama. Okuba nti no oyisa mu migga, oyita mu muliro, oyita mu ki, naye n'osigala ng'okyayatula nti Yesu ye Mukama. Obwo obujulizi nabwo bukulu nnyo. Kati obujulizi obwo obw'emirundi ebiri. Obujulizi obusooka obw'okuba nti okyayina obulamu, okyasigaza obulamu, abantu bangi abalina essente mpitirivu, naye nga olwaleero sanga bagenda muziika nga yafudde. Naye nga gw'okyadaagana, okyanoonya akawogo naye nga oli mulamu, obujulizi obwo bw'amaanyi nnyo. Oyinza okuba nga oyina embeera gy'oyitamu nga tesanyusa, nga tekusanyusa. Naye ati waliwo omulala eyeegomba n'agamba nti at least yandibadde ayita mu mbeera nga gy'oyitamu naye nga mulamu. Kyekimu omusajja bamuyita Jimmy, yali muyimbi bamuyita ba Jimmy Katumba, yayimba nti nno oyinza okuba nga okyaliawo okyakaaba nti nno oyina eppeya y'engatemu naye nga ate waliwo atalina kigere. Kati oli atalina kigere ate abeera yeegomba ggwe alina kapeya akamu ak'engatto. Kati ggwe oyinza olaba nga epeya emu ey'engatto olinga atalina, naye waliwo atalina bigere ng'ebigere baabitemako, naye ng'ate n'obusanyufu musanyufu kubanga agamba ate kasa alisi nina obulamu. Kati ate waliwo omulala ng'ali bedridden, ng'ali ku oxygen, naye nga bw'atunuulira ne bw'atunuulira akawuka obuwuka nga kayitawo ng'akeegomba kubanga akawuka kalina obulamu. Kati ab'emikwano twebazenga Katonda olw'obulamu bw'atuwa, twebazenga tusiimenga Katonda era tumuddizenga ekitiibwa kubanga bambi ekisa kye bayibegamu nti kibeera kijja buli kumakya. Ekisa kya Mukama kibeera kipya buli kumakya, buli kumakya ekisa kye kibeera kipya. Kati ekisa kye ekituwadde obulamu, ekisa kye ekituwaniridde kubanga kibadde kisa. Omwana yayimba mbu ekisa kya Mukama ekisa kye kinnondoola, ekisa ekinnondoola, mbutuufu kibadde ekisa kya Katonda. Twebazenga Katonda buli lunaku kubanga ekisa kye kitulondoola kibeera kipya buli lunaku. Asumula ekisa ekipya okubanga tuli balamu, tumuddize ekitiibwa. Bangi bannaffe bandibadde baagala obulamu naye bambi ng'abala tebasobodde kutuuka mu kiseera kino. Bangi be wakula nabo naye nga tebasobodde kutuuka ku myaka gy'olina, newankubadde ng'okyastruggolinga, naye obujulizi bujjira oyo omulamu. Abafu tebatendereza Katonda. Dawudi yabuulira n'agamba nti bannange abafu tebatendereza Katonda, abalamu be batendereza Katonda. Kati obujulizi bujjira oyo omulamu. Omufu tasobola kujjirwa bujulizi. Y'ensonga lwaki tulina okusigala nga tutendereza Katonda, tulina okusigala nga tumuyimusa, ate tulina okusigala nga tumunoonya emisana n'ekiro, kubanga ye Kabaka wa bakabaka era ge maanyi gaffe. Tetulinayo maanyi malala. Bayibe gamba mu Zabbuli ey'20 nti abalala beesiga embalaasi kubanga balowooza nti mu mbalaasi mulimu amaanyi. Abalala beesiga emmundu, oba beesiga ebyokulwanyisa, oba beesiga ekitala. Bo balowooza nti ekitala kisobola okubeeramu amaanyi. Naye kankubulire, Goliyasi yalina ekitala nga kiwanvu nnyo. Goliyasi yali abalala beesiga obutendeke, naye obutendeke si bwe bugaba obulamu. Kakati ffe abayimiridde ne twesiga Katonda nannyini ggulu n'ensi, eyatonda eggulu n'ensi, tuyimiridde ne tuwangula n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Oyinza okuba nkugambe waliwo by'otonnaba kulaba, naye gumiikiriza kubanga bigenda kujja. Mbadde gamba nti Goliyasi yalina ekitala nga kiwanvu nnyo era nga kinene nnyo. Yalina engabo nga mpanvu nnyo ng'era nnene nnyo, ng'esobola okumubika yenna, nga yalowooza nti osanga wabeerawo omusajja amwepimamu n'ekitala, naye ekitala si kye kyamutta,
ejinja eryali lijjudde ekisa kya Katonda, ejjinja eryaliko eryali lirimu amaanyi ga Katonda, ejjinja eryo liyakwasa Katonda liyakwasa Daudi, ejjinja lya Daudi Katonda liyamukwasa n'alyambaza amaanyi ne likuba Goliyasi ne limutta. Kati mbadde nkugamba nti nno abeesiga ekitala bagwa, abeesiga embalasi bagwa, abeesiga obugagga bagwa, abeesiga amagezi gaabwe bagwa, abeesiga amaanyi bagwa. Goliyasi byonna yali abirina, yalina amaanyi, yali asinzibwa, yalina experience. Bible gamba nti yalwana okuvanga muto Goliyasi, yalwana okuvanga muto, nene wankubadde nga yalina experience ey'okuvanga muto, yagwa. Yagwa n'atadda ngulu. Kati kyegambidde nti nno abeesiga obugagga bwabwe bagwa, abeesiga amaanyi bagwa, abeesiga ekitala bagwa, abeesiga embalasi bagwa, abeesize Mukama Katonda waabwe bayimiridde ne bawangula n'okukirawo. Ogenda kuyimirira, ogenda kuwangula, gwe yeesiga Katonda, ogenda kuwangula n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Njagala obbaniza ku peji yaffe, njagala kwaniriza abapya mwenna. Mwebale kubera nga mutega, mwebale kutunoonya n'okutugwako n'okugwa ku peji eno okusobola okuba nti owuliriza ekigambo kya Katonda. Ate n'abakadde njagala baaniriza, mwebale kutega nga buli lunaku, mwebale kutega nga buli lunaku. Ffe ng'aba Word of Salvation Ministries International, singa temwaliko mwaba online church, singa temwaliko osanga twandibadde twagwamu amaanyi, naye munange tuyimiridde olw'ekisa kya Katonda ate mutuzizzaamu nnyo amaanyi okusigala nga tukyabuulira ekigambo. Kubanga bw'obuulira nga waliwo bw'obuulira, naawe owulira nga oddamu amaanyi. Kubanga bwe mba nze mbuulira neebuulira ate naawe ne nkubuulira, okitegeera? Mba mbuulira, mba neebuulira ate naawe. Kubanga Bayibuli egamba nti ekigambo kya Katonda kitala, kisala okusinga ekitala eky'obwogi obubiri. Sigamba nti kisala nti kiringa ekitala eky'obwogi obubiri, nedda Bayibuli egamba kisala okusinga ekitala eky'obwogi obubiri. Kitegeeza kiba kisala saidi eyo, nga kisala saidi eno, nga kisala n'ab'omu Word of Salvation bonna, nga kisala eri abawuliza. Kugamba ekigambo kya Katonda kitala, kisala okusinga ekitala eky'obwogi obubiri. Kale Mukama akumpere omukisa, Mukama akunjagalire. Mbadde nkusaba okuwole mukwano gwaffe atanaba kujja ku page asobole okutwegattako, tugabane ekigambo kya Katonda. Kale leka twebaze. Katonda. Katonda omulungi Taata omwesigwa, Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, Taata tuzze maaso go, Kabaka w'abakabaka, nga tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza olw'ekigambo kyo, kubanga kitala ekisala okusinga ekitala eky'obwogi obubiri. Mukama tukwebaza Mukama olw'amaanyi go, tukwebaza Taata olw'omwoyo, Mukama Kitange omwoyo omutukuvu atulungamyanga buli lunaku, era tusoso tuliranga emmere y'omwoyo buli lunaku. N'olwaleero Mukama Ssebo Taata, tusaba omwoyo wa Mukama tusoso tulire, atusoso lye tulye bulungi, tugabane ekigambo ky'emmere n'ey'omwoyo, etuzimbe ebeeko eddala lyetujjako, ebeereko eddala lyetuteekako. Kitiibwa n'ettendo Taata bikuddire mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, tusabye. Amiina. Gamba nti amiina. Sikuwulidde w'ogambye amiina. Anyway, Mukama mulungi, nkuwuliridde ddala ng'oyogera amiina. Mukama mulungi. Kale tugenda gabana wano ekigambo, era tugenda gabana kabanga katono, tumale tuyingire mu kusaba. Eno wiki twajiwaddeyo tusabe Katonda, tukowole Katonda. Bayibuli egamba nti buli alikowola erinnya lya Mukama alirokolebwa. Twagala wiiki eno tulabe obulokozi bwa Katonda. Buli alikoowola erinnya lya Mukama alirokolebwa. Kati twagala tulabe obulokozi bwa Katonda. Tuli wano mu Yeremiya. Yeremiya essula ya 33. Yeremiya essula 33. Mukulikeyo jjo, mukusabire eggwanga. Eggwanga tukyagenda baseera n'oddisabira, n'okusabira ekkanisa ya Kristo, n'okusabira families, n'okusabira marriage relationship. Byonna tubisabira mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Katonda abeereko kyakyusa, Katonda abeereko kyanyweza, ate Katonda abeereko kyazimba
mulinya lya Yesu Kristo omwana akatonda omulamu kati olwaleero naffe ne tusaba tugamba n'ekinnabantu kinnoomu n'emirimu gyaffe na buli kimu ekyaffe leka tubisabire gy'otwabisabidde era still n'ole tugenda kubisabira. Bible egamba wano mu Yeremiya essuula 33 ngenda kuva ku lunyiri olusooka paka ku lwokusatu. Yeremiya essuula 33 ngenda kuva ku lunyiri olusooka paka ku lwokusatu ninda gwe oziwandiike. Jeremiah chapter 33 from verse 1 to 3. Jeremiah chapter 33 from verse 1 to 3 ninda gwe oziwandiike. Jeremiah chapter 33 from verse 1 to verse 3 ninda gwe oziwandike. Yeremiya sura 33 okuva ku linyiri olusoka paka ku lwokusatu. Bible gamba weti nti era nate ekigambo kya Mukama nekinjigira Yeremiya nekijira Yeremiya omulundi ogwokubiri bwe yali nga akyasibiddwa mu lujja olwabambowa nga kyogera nti bwati bwayogera Mukama akikola Mukama akibumba okukinyweza. Mukama lyerinnya lye. N'agamba olwokusatu nti mpita nange nakuyitaba ne nkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Yeremiya essuula 33 okuva ku linyiri olusooka paka ku lwokusatu. Weebale nnyo Opra okoze bulungi nnyo okuba nti owandiise n'abalala Mukama bampere omukisa. Mwena Mukama bampere omukisa. Genda maaso n'okuwandiika enyiriri ezo. Umanyi bwe tuziwandiika bambi wabeerayo bakwano baffe abajoininga page obudde nga buyise babeera mirimu oluusi najja ng'adduka n'agamba bannange essaawa ya kulya mugaati gwa bulamu naye bambi bw'asanga ng'owandiise naye kiba kimukolera. Yeremiya essuula 33 onyiri olusooka paka ku lwokusatu. Bayibuli egambibwa eti nti era nate ekigambo kya Mukama nekijjira Yeremiya omulundi ogwokubiri gyali kyamujjira dda omulundi ogusooka. Yeremiya yali afuna dda meseji nga Katonda amulaga nti ali naye. Era Yeremiya okutwala meseji eyo n'essanyu lyonna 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 lye yali amanyi nti no olw'okuba awulidde ekigambo kya Katonda ate nga Katonda amugambye nti no ŋŋenda kuteeka ebigambo byange mu kamwa ko. Yeremiya yali amanyi nti tewagenda kubeerawo buzibu bwonna tewalibeerawo kugamba agenda kutambula ng'aseeyeeya buseeyeeya ye bw'atyo bwe yali amanyi omulundi ogwasooka kubanga yali yeekwasa yagamba Mukama yagamba Katonda n'amugamba taata wa kitaffe enze sirina bigambo nze ndi mwana muto sisobola kwogera. Mukama n'amugamba atofaayo ne wabanga tosobola kwogera ngenda kuteeka ebigambo byange mu kamwa ko. Ebigambo byange ngenda biteeka mu kamwa ko. Era Bayibuli egamba nti n'abiteeka mu kamwa ko n'abirya n'abiteeka mu kamwa ke. Mukama n'ateeka ebigambo bye mu kamwa ka Yeremiya nga biwoomerera n'abirya. Kati ogwo gwe mulundi ogwasooka ne bimujjira. Naye kati Bayibuli egamba nti era nate ekigambo kya Mukama nekinjigira omulundi ogwokubiri Yeremiya olwayogera bwe yali ng'akyasibiddwa mu lujja olwabambowa nga kyogera nti bwati bwayogera Mukama akikola Mukama akibumba okukinyweza. Wulira ti bwati bwayogera Mukama akikola Mukama akinyweza Mukama akibumba okukinyweza. Mukama lyerinnya lye. N'agamba nti mpita nange nakuyitaba ne nkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Yeremiya kati mu kiseera kino ekigambo kino okujjira Jeremiya yali mu lujja lw'abambowa baali bamusibye yali alesa amawulire eri kabaka ng'amugamba nti no kabaka alekerawo okusinza ebifaananyi akugamba agambe n'eggwanga lya Isirayiri lirekerawo okusinza ebifaananyi. Mu kiseera ekyo ebifaananyi mu Isirayiri byali biyitiridde baali basinza bakatonda abakanani abaasangibwamu baali basinza ebibumbe baali beeyisa ng'empisa ey'abakanani eyalimu
mweche eyali mweche kitundu kubanga eche kitundu katondo okubajja emisiri okubateeka mu kifo ekyo jukira kyalimu abantu kyalimu abatuuze baamu kati katonda n'agamba Isirayiri n'abagamba sigenda kubajjamu abatuuze abo ngenda kubajjamu mpola nga abategeza nti tayagala Isi tayagala ekitundu kizike kubanga bwe kinazika bwe kina abera mwensiko kigenda kule kigenda ku attractinga ensolo enkambwe sisobola ku attractinga ensolo enkambwe kati oluvanyuma lw'ensolo enkambwe zo zitandika to kulya abatuuze abaisiraeli n'agamba sigenda kubagobamu kubanga temuli banji nnyo okuba nti musobola okujjuza ekitundu ekyo kyonna ebitundu ettaka eryo nga bwe yali bawa n'abagamba naye ngenda mpola ngenda kubajjamu era bwe kito bwe kyali naye mukuba nti nno abaisirayiri bano mwebali ne bano abasigalamu nga mwebali kati abaisirayiri batandika mangu nnyo okwegomba ebyabakanani bye basanga bakola ki bye basanga basinza ne batandika mangu nnyo okwegomba omanyi nti nno eyo embeera bwe zito bwe ziri nti nno abaana ba Katonda beegomba nnyo ebintu ebitali birungi beegomba nnyo empisa z'Abamisiri beegomba nnyo empisa z'Abakanani simanyi lwaki twegomba nnyo empisa ezaba tatya Katonda era ogenda n'olaba bwe basala emisono oba nviiri nga nazo bazisaze ogenda okulaba enviiri nazo nga nazo bazisaze ogenda okulaba osanga mu kanisa mu baana ba Katonda n'osanga ng'oli yeekubye ttatu kubanga yalabye omuyimbi yeekubye ttatu kwegamba empisa ez'okwegomba bwe zityo kakati ne bano abaisirayiri nabo ne batandika okwegomba empisa z'Abakanani n'Abakiivi n'Abayebusi n'Abaki empisa ezo zebasangayo ne batandika nabo okkuma ebyoto ebyoto ne babikuma nga bateekako abaana baabwe ab'obuwala n'ab'obulenzi ne batandika okukola sadaaka ne batandika okukola oteekako sadaaka ne bakumira bayaali ebyoto okitegeera kakati Yeremiya najja agambe kabaka agambe ku baisirayiri balekerawo okusinza bakatonda abalala basinze katonda omu naye ng'ate ne kabaka naye bwatyo bwali empisa embeera naye zaali zamukwatanga naye ebyo ebyo byakola ne bano basubjects be nabo nga byebyo bye bakola kwegamba obuvuyo bwonna nga mu lubiri waliyo obuvuyo ate nene mu batuuze naye waliyo obuvuyo basinza balubaale bakola zisaddaaka bayiwa omusaayi ogutayina musango bazaala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi ne babasaddaakira ebyoto kwegamba nga obuzibu bwonna bwe buli Yeremiya no ne bimukwasa obusungu n'agamba lwaki biri bwe bityo naye omwoyo wa Mukama n'amugamba genda okole ki olabule kabaka bwe yatuuka okugenda okulabula kabaka kabaka n'akwata basubjects be ne bakwata Yeremiya ne bamukwata ne bamusiba ne bamugamba lwaki oyogera ku kabaka kwegamba alesa obunabbi abagamba mulekerawo okusinza ebifaananyi abagamba muve mu bye musinza mulekerawo okuwa saddaaka bayaali bamukutte bamusibye kati ekigambo kya Katonda wekyamusisinkanira ng'ali mu luggya bayibuli egambye ng'ali mu luggya lw'abambowa kati nga Yeremiya yeebuuza nti bw'obanga Katonda gwe wantuma lwaki nsibibwa lwaki ndi wano bantadde mu kkomera bansibye banvunaana olw'ekigambo kyo kati ekigambo kya Katonda ne kijjira Yeremiya nekimugamba nti mpita nange n'akuyitaba ne nkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi nga Yeremiya ali mu kwebuuza yebuuza lwaki kino weekiri
Luachi chino wechiri. Luachi ogama ntituli nti banabo na yatu obatasa. Waluachi kati luachi ontuma. Ato obategede basinza bifananyi. Babonereze bubonereze bavewo babavao. Katonda namugamba nedda si bwe ntyo bwe nkola. Namugamba nze mpita nange nakuyitaba nenkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Kati Katonda waffe asobola nnyo okutwolesa ebikulu n'ebizibu byetutamanyi. Era asobola nnyo okwanukula ebibuuzo ebizibu by'otolinako ansa. Ebibuuzo ebizibu nawe byotunuulira nga toyina bwokyanukula, toyina bwokiddamu, ekyo ekibuuzo bwe kityo Katonda asobola okukyanukula. Kubanga tewali agambye nti ngenda kulaga ebikulu n'ebizibu. Ebikulu waliwo ebikulu, waliwo ebizibu by'otomanyi. Kati bye tutamanyi ng'obwongo bwaffe Katonda abiinako ansa. Bye tutasobola ffe kweyanukulira. Bye wakulaba mu famire ya mwolaba n'ogamba naye kati kino kirivaawo kitya. By'obadde weerabako n'ogamba kati kino kirinaavaawo kitya. Obugumba bw'obadde weebuuza nti naye bulivaawo butya. Obwavu bw'olimu n'ogamba nti naye nze ndiva ntya mu bwavu, ani alinnyamba? Bayibuli egambye nti mpita tuyite Katonda agenda tulaga ebikulu n'ebizibu bye tutamanyi. Katonda waffe asobola nnyo okulaga gwe obwongo bwo we bukoma obwa Katonda ate businga okuyiiyako we kukoma ate okwa Katonda ye Katonda tayiiya buyiiya. Katonda atonda butonzi. Katonda tayiiya buyiiya. Kubanga okuyiiya waliwo okuyiiya n'oyiiya ne kigaana, n'otetenkanya ne kigaana, n'oyiiya ne kigaana. Katonda atonda butonzi era kyekyamutumisa okuba nti ye Katonda kubanga ye atonda. Ye tayiiya buyiiya. Tatetenkanya butetenkanya. Kato olaba abasawo bayiiya. Ne bagamba nti oba bwe tunaagatta eddagala lino oba ne tumuwane kulino bw'anaamira kulino ne kulino oba ne kulino oba kina ne tukola combination yeno nti oba endwadde enegira naye Katonda awonya buwonya. Katonda tajjanjaba, awonya buwonya. Katonda talinga ba medical doctors. Ba medical doctors bakola kye basoma. Bakola kye basoma ng'ate ebimu biri bonga okusinziira ku kusoma kwabwe. Ebimu tebiwona. Kati nga bwe baabasomesa nti virus tebeera na ddagala. Virus yo tebeera na ddagala ligiwonya, wabula ebeera n'eddagala erigiweweeza. Eweweerako buweweezi. Kati era nabo bakimanyi ne bagamba tewona, wabula eweweera buweweezi. Era y'ensonga lwaki bakugamba nti simanya coronavirus, simanya biki okulya ebiboosting omubiri gusobola okufuna amaanyi gulwanyise virus eyo, kugamba gubeere ne immunity emala. Y'ensonga bo bwe batyo bwe balowooza. Naye mu maaso ga Katonda coronavirus awona. Era Katonda aina eddagala eriwonya buli ndwadde. Bayibuli egamba nti emiggo egyakubwa Mukama waffe Yesu Kristo egyo gye gituwonya. Kakati abalala bagamba sha, laba omukazi ono byayogera. Njogera nga nina proof. Kino ekigambo kya Katonda bwe kityo bwe kyogera. Sogera ng'amagezi gange bwe gali, oba sogera ng'amagezi gange bwe gakoma. Njogera nga Katonda bw'ayogera nti emiggo egyakubwa Mukama waffe, nga Bayibuli bw'eyogera nti emiggo egyakubwa Mukama waffe gye gituwonya. Kati nze sirabangako ng'asosola nti lino buno bulwadde buwona ate buno tebuwona, oba buno buwona oba buno tebuwona. Nedda agamba emiggo, Bayibuli bw'egamba nti emiggo egyakubwa Mukama waffe Yesu Kristo egyo gye gituwonya.
Okitegeera kati nze njogera okusinziira ku kigambo kya Katonda. Njogera soogera okusinziira ku ba medical doctors. Njogera okusinziira ku kigambo kya Katonda. Kubanga ba medical doctors si be batonda ensi. Katonda ye yatonda ensi. Yatonda ensi n'agibumba. Gwe mu magezi go olowooza ensi eno yandibadde eyimiridde wetya. Bakugamba nti ensi etudde ku mazzi. Lwaki ensi teyevuunika? Lwaki teyevuunika n'egwa mu mazzi? Wali olabyeko empagi ekutte ewaniridde eggulu. Lwaki eggulu terivaayo waggulu ne ligwa? Ffe twali tukyali baana bato nga batugamba nti waliwo ekiyinja kye baali basuubira. Abazungu baagamba mbu waliwo ekiyinja ekijja era kigenda kugwa mu Africa, simanyi kigenda kugwa mu ssaawa mukaaga era abantu bangi kwegamba baakiwulira ekiyinja ekyo, abalina ebibanja baabitunda ssente ne bazirya, abaali balina obusente bwabwe mu banka baabujjo ne batandika obukozesa, abalina kwegamba buli omu kye yalina, abalina ebisolo, ente zaalugenda, enkoko baazisalanga ne bazirya, nga bagamba nti ekiyinja kigenda kugwa mu lunaku gundi. Kigenda kugwa ku lunaku gundi era kigenda kubuutikira, naye ng'ekiyinja kivaawa waggulu eyo waggulu. Era bwe batyo bwe baagamba. Okitegeera? Kakati bw'abanga Katonda, bw'abanga just ekiyinja, ekiyinja mbu kyamenyeka, kiyina planet emu gye kyali kivuddeko, gye kyali kimenyeseeko. Planet eri emu yokka gye kyali kimenyeseeko. Kati singa planet namba yegwa, kiki ekiddako? Kiki ekiddako? Olaba bagamba nti waliwo simanya planet ekyeyo emini eyo ebugume nnyo. Bagamba nti singa ebeera esemberedde planet Earth, singa gisemberera bweti, kyobola ng'oluusi tufuna heat ey'amaanyi. Bagamba singa gisemberera tusobola okwokebwa. Naye gwe olowooza magezi ga bannassayansi okubanga baawula planet eyo erina heat ennyingi ennyo ne planet Earth? Magezi ga Katonda. Kati Katonda bw'abanga amagezi gw'awakana, kubanga kw'oli owakana era nze nkumanyi, kw'oli owakana ng'ogamba nti endwadde tezirina oba coronavirus tayina ddagala, kw'oli owakana. Naye kati nkankubuuze, singa tegali, singa tekwali maanyi, singa si magezi ga Katonda wabula maanyi ga Katonda, singa tegali maanyi ga Katonda okuba nti amanya n'agamba nti eno planet eyina kusigala wano n'eno eyina kusigala wano teziyina kusemberagana, singa tegali maanyi ga Katonda, olowooza singa tubeerawo tutya? Bw'abanga Katonda asobola okukola ekintu ekyo, olowooza ndwadde ki esobola okumulema? Bw'abanga Katonda asobola okukola ekintu ekyo, olowooza kizibu ki ekisobola okumuzitoowerera? Olowooza kizibu ki ekisobola okumuzitoowerera? Kubanga kati oli ayogamba nze ebyange byagaana, omanye ebyange kati okyali osimanyi ono omukazi muno byayogera tabitegeera, nze ebyange byagaana, ebyange byagaana, ebyange byalema. Ani yagamba nti byagaana? Byagaana kubanga toyina kukkiriza. Omanyi okukkiriza? Okukkiriza kulemesa, obutakkiriza bulemesa omuntu. Ate okukkiriza kwanguya omukono gwa Katonda okukola. Ngambira ki? Ngambira kuliraanye. Mugambe nti obutakkiriza bulemesa omuntu, naye okukkiriza kwanguya omukono gwa Katonda okukola. Okukkiriza kukulu nnyo. Okukkiriza kukulu nnyo. Kati Bayibuli egamba, Katonda agamba Yeremiya nti mpita. Nti mpita nange naakuyitaba, ne nkulaga ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Ate mu luno olunyiri olw'okubiri agamba nti bw'ati bw'ayogera Mukama akikola. Bw'atyo bw'ayogera Mukama akikola. Akikola. Katonda y'akikola. Katonda yagenda okukikolera. Katonda yagenda okusimba mu ofiisi gy'obadde tosuubira. Katonda yagenda okukikolera ofune omulimu gw'obadde gw'otaasoma nga toguyinaako mpapula, naye nga Katonda agukusimbye
Katonda ya achikola. Era gamenti mukama achikola. Mukama achibumba. Okuchinyweza. Mukama lieri nyarie. Achibumba. Okuchinyweza. Mukama lieri nyarie. Iachikola. Bwamalo chikola na chibumba. Bwamalo chibumba na chinyweza. Katonda waluwe chagendo kubumbira. Atama loa achikunyweleze. Agenda kuchikunyweleza mulinya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Abalala bonanga bawakana. Gwe kiriza nti Katonda asobola chikolera. Waberewo omukazi akiriza nti Katonda asobola kuchinkolera. Waberewo omusajja akiriza nti Katonda asobola kuchinkolera. Asobola okuchikolera. Asobola kujja kuleveyo joliko. Nakulinyisa waggulu. Asobola kujja mufufu. Nakutuza wamuna abalangira abantu be. Asobola kuchikolera. Nachusa omusayigo. Asobola kuchikolera. No fumbirwa. Asobola kuchikolera. No wasa. Asobola kuchikolera. No famu muzigo. Asobola kuchikolera. No zala abana ababu lezi na ababu wala. Katonda asobola kuchikolera. Katonda taina chimulema. Nabagambye nti Katonda tatetenkanya butetenkanya. Kubanga okutetenkanya kusobola gana. Naye Katonda atonda butonzi. Sorry. Katonda atonda butonzi. Nkugambye tatetenkanya wabula atonda butonzi. Tugenda mukowola onakulwa lero. Tugenda kumukowola kabaka wa bakabaka. Agamye nti mpita. Nange nakuyita ba kubanga yatonda okutwawulira. Yatonda okutu awulira. Bwabanga gwegwe yatonda owulira. Omwana bwaba asobola okuyita nga ayagala obuyambi osobola okumuwulira. Ate gwe omwana we. Chogama nti tasobola ku bwabanga asobola okuba nti yatonda okutu kunze ne kugwe okusobola okuwulira n'okuwulira omwana wo ng'abadde akukowoola nga yeetaaga obuyambi n'osobola okumuwulira bwabanga asobola okuwa obusobozi obwo kyogamba ye yabitonda talina busobozi busobola kuyamba. Ye yakutonda taina busobozi busobola kuchusa musayi. Tasobola tukogama taina busobozi busobola kutasa okukujja mu mbeera ekwetolodde okukujja mu mbeera gye wasibirwamu. Kyogamba takisobola. Katonda akisobola nnyo kati agamba nti mpita nange nakuyita nenkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Katonda asobola okukwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Katonda asobola okwolesa awali omulimu gwo. Katonda asobola okukulembera bulungi nnyo n'akutuusa awali omulimu gwo. N'akutuusa awali kye weetaaga. Katonda asobola okutuusa n'akukulembera n'akutuusa awali omwami wo. Asobola kukulembera na kutusa awali mukyalawo. Katonda asobola kukulembera na kutusa awali ebibyo. Na kutusa awali landiyo wogendo kuzimba. Katonda akisobola. Katonda akisobola. Agamba mpita. Nange nakuyita. Nenkulaga. Asobola kulaga. Asobola kugulawo amaaso ag'omwoyo. Nakulaga wali omukisa gwo. Ebiseera ebimu twesibira awantu ne wesibira awantu n'ogamba na Yesu budde kino kiganya okutambula era kiganya okutambula naye nga gwe bw'otyo bw'olowooza nga Katonda ye alina ky'ayagala okkula ayina w'ayagala okukulembera ayina gy'ayagala ayina kye yakuteekerateekera naye olw'okuba nti amaaso go gasiga mwoyo nga tosobola kukiraba. Nga maso go sigamu kugama nga sigamu oyo ga mubiri nga gwotunulanga omubiri bwe guli.
ngotunula nga bano ba babaita bani ba lab attendant ababera mu laboratory abachekinga ne banonyereza obunankani ne banonyereza obuguni nga bali mu obwo bu test tube ngo amaaso go gatunula galabo obwo naye nga amaaso gaffe ng'abakristaayo gayina okuba beyond embeera gye tulaba gayina okutunula ng'omwoyo bw'atunula. Kati Yesu kati Katonda afe kyabagamba Yeremiya nti mpita gwe muyite buyise olabe Katonda kyanaakola. Gwe muyite omutegeze ensonga zo, omubuulire ensonga zo, olabe Katonda kyanaakola. Kubanga asobola nnyo okukola okusinga ne bwe tusaba. Bible bwetyo bwegamba nti Katonda waffe ayinza nnyo okukola okusinga ne bwe tusaba. Ayinza nnyo okukola okusinga ne bwe tusuubira, okusinga ne bwe tulowooza. Katonda ayinza nnyo okukola okusinga ne bwe tulowooza, okusinga ne bwe tusuubira, okusinga ne bwe tulaba. Asobola nnyo. Ate nga si mwana wa muntu okwejjusa newankubadde okulimba. Kati omusajja ono Yeremiya yali asibiddwa, ng'asibiddwa ng'ayina waali, naye ng'ate Katonda yali ayogeddeko naye, naye ng'ali asibiddwa, naye nga Katonda yali ayogeddeko naye, ng'ayina ebibuuzo yeebuuza, naye lwaki nsibibwa ng'ate nina Katonda? Naawe oyinza okuba nga bw'otyo bwe weebuuza. Kiripooti kino kijja kitya ku bulamu bwange nga nina Katonda omulamu? Katonda agamba muyite, mukoowoole abiyingiremu. Mukoowoole abiyingiremu. Mukoowoole asobole okukwanukula. Mukoowoole asobole okulaga ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Kama akumpeera omukisa. Kale leka tuyingire mu kusaba. Tukoole Katonda. Tukoole Katonda, tukoole Mukama, tumulage ensonga zaffe, naye atulage ebikulu n'ebizibu bye tutamanyi. Oyinza okuba nga mbutuufu nga waliwo wewe kugamba w'olemedde naye nga tewaliwo mukisa gwo. Waliwo business gy'olemeddemu naye nga buli ky'okusuubula kikusala kubanga obiremeddemu. Koowoola Katonda. Koowoola Katonda akulage ddala eyo business ntuufu, eyo relationship gy'olimu olimu ogirimu ogikabiramu amaziga kugamba ogirimu naye nga Katonda tagirimu. Business ogirimu olimu gikabiramu maziga ekusala busazi naye nga Katonda tagirimu. Olugendo lw'olimu, olugendo gw'olwepangidde, buli kimu okyepangidde, n'okulimba olimbye, n'emyaka n'ogirimba, kugamba nga olugendo Katonda tapanga bupanzi, Katonda atonda butonzi. Mukoowoole, omulage, omugambe Mukama kino kituufu, kino nkirimu naye kituufu, nsuubula kino naye kituufu. Nkibeeremu ddala onompeeramu omukisa. Ekintu ng'okirimu naye nga okirimu kwekaka, okirimu kulemerako so ng'ate wandikivuddemu n'okola ekirala n'owerwamu omukisa naye mu kukivaamu nga tonaakivaamu, sooka okoowoole Katonda. Kuba Katonda asobolera ddala okulaga, asobolera ddala okulaga ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Asobola okulaga ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Asobola okulaga ekkubo ly'oba oyitamu. Tunuulira Ibulayimu jajjaffe, yamulaga n'amugamba vaawo kubanga yamanya. Yamugamba va mu nsi yannyo, va mu nsi eyo kubanga yamanya nti ensi eyo ne bw'anaagibeereramu tagenda kubeeramu na mukisa. N'amugamba gwe vaamu, nze nkukulembere nkulage wendikuwera omukisa. Era Ibulayimu n'akkiriza, Katonda n'amukulembera n'amutwala mu nsi n'amuwerayo omukisa.
ebintu ebimu wetaga n'obiteera Katonda n'omugamba Mukama biibyo nze nkulembera bukulembezi nze amaanyi gange n'obwongo bwange tebisobola naye ate gwe Katonda osobola Katonda afa asobola nnyo agamba gwe mpita mpita nkulage agamba mpita emikono gya Katonda gyanjuluzza bw'ati okutu kwa Katonda kwegudde alinda bulinzi omuyite alinda bulinzi omuwe emirimu alinda bulinzi omutegeeze ensonga zo zitegeeze nga Katonda ensonga zimutegeeze agenda kuwulira era agenda kwanukula ensonga zimwe lekera okudda n'okabirira ekintu n'okipanga n'okiyiya n'okirimbirako abamu bafuna n'empapula zino ez'okunasa n'akuba empapula zino ez'okunasa kubanga yesi bamukintu awulira ayagala kituukirire ekintu ekyo ky'opanga ky'oyagala okutuukirira ky'otaddemu n'ebicupuli Katonda akirimu Katonda daladala akirimu daladala Katonda akisembye akibakinze emabega waakyo waliyo Katonda adaladala owulira nga akyagala akirimu akukoneddemu sitampu kubanga ebintu ebimu omenyeka nabyo abantu bangi abamenyeka n'amenyeka n'ekintu n'azitowererwa n'ekintu waliwo emigugu egimu nga mbutufu tejani tumenye naye olw'emputu n'obukakanyavu bw'omutima nga gitumenya emigugu egimu nga gitumenya naye nga gitumenya lwa bukakanyavu bwa mutima gwaffe nga gitumenya lwa mputu ng'owulira eddoboozi waliwulira dda Katonda n'akugamba ekyo si kiriimu n'ogamba nedda sisobola kita nze era sisobola kita era nze n'akola ntya nga Katonda yakulaga dda yakugamba dda yayogera dda naawe naye ng'owulira toyagala ng'ogamba nedda kubanga amaaso go ga mubiri kubanga amatugo ga mubiri bye gawulira bye gatwala nabagamba ne mbagamba nti w'obanga ojjudde omwoyo w'obanga olina omwoyo wa Mukama ng'omwoyo wa Mukama yafugira mu ggwe omwoyo oyo abeerako n'akasengejja ebintu ebimu obiwulira naye ebitakugasa tebiyingira mu ggwe kubanga omwoyo wa Mukama ali mu ggwe kubanga omwoyo wa Mukama yafuga naye bw'obanga tolina mwoyo munda mu ggwe era osabanga nnyo Katonda era okoowolanga nnyo omwoyo wa Mukama nakka n'afuga mu ggwe nakka n'afuga mu ggwe kubanga alina akasengejja akasobola okusengejja ebirungi ebikugasa ebitakugasa kyovolanga yagamba mu Yeremiya esula ya mmeka ya 15 olunyiri wa 19 n'agamba ati yagamba ati 15 lekatusembe nayo tuyingire mu kusaba 15:19 nagamba Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange era bw'oli awula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange balidda gy'oli naye ggwe toddanga gye bali kati owulira agambe nti bw'olikomawo kitegeeza bw'olikomawo mu Katonda n'oyambala omwoyo we ogenda kusobola okwawula eby'omuwendo okubijja mu bitagasa ogenda kusobola okwawula ebikugasa n'ebitakugasa keeka akasengejja omwoyo wa Mukama butereevu kaso oyingira n'osalawo n'ogamba nti kanoonye Katonda akuwa akasengejja n'amagezi go gennyini agateekamu akasengejja nobanga byopulaninga nga byebyo ebirimu amagezi nobanga byolowooza byebyo ebirimu n'amagezi nobanga byokola byebyo ebirimu amagezi ebirina amagezi kati Katonda agamba nti mpita nange n'akuyitaba n'enkwolesa Katonda takoma bukomi kuyitaba wabula abeerako kyakola olwaleero tugenda mwita atwolese waliwo emigugu simanyi lwaki nkyesibyeko kino naye omwoyo omutukuvu alabika yaki ye yaki
ya spearheading. Waluwa omuntu aina omugugu gweweti se nengo mugugu ogu wandibadde wagutadda n'ogukwata n'oguteeka mu maaso ga Katonda n'oguteeka mu mikono gya Katonda. Bible egamba nti yeebazibwe nga Mukama waffe ayogera mu Psalms mu Zabbuli eyenkaga mu munaana Zabbuli enkaga mu munaana nyiri wa 19 Psalms verse Psalms 68 verse 19 Psalms 68 verse 19 ayogera bati nagamba nti yeebazibwe nga Mukama waffe yeebazibwe nga Katonda waffe atusitulira emigugu gyaffe buli lunaku webale nnyo Psalms 68 verse 19 agamba nti yeebazibwenga Katonda waffe atusitulira emigugu gyaffe buli lunaku. Kati waliwo omukazi gwe njogera nawe oba omusajja gwe njogera nawe oyina ekigugu kye weetisse ekigugu kikumenya naye olemeddwa kita olowooza nti ojja olowooza ensonga ntegeeza ensonga waliwo ensonga gye weetisse naye nga ggwelowooza nti osobola okumalako nayo giwe Mukama mukowole ku lw'ensonga eyo gimubuulire asobole kubanga abamu oyinza n'okubanga ekusuza teweebase oyinza n'okubanga weebuuza ngenda gikola ntya gikwate ogimuwe. Nze ntegedde era nkiwulidde waliwo omukazi waliwo omusajja eyeetisse waliwo omuntu eyeetisse simanyi oba mukazi oba musajja yeetisse omugugu naye gukumenya omugugu ogwo gukumenya nguwulira gukumenya naye ogwetisse kubanga obadde okozesa maanyi go nga ggwe naye amazima nkubuulira bw'oneeyongera mu maaso n'okugwetikka togenda kumalako ogenda kumaliriza ng'owanguddwa. Kati omugugu olwaleero gukwate ogwe Mukama waffe Yesu gukwate ogwetikkule leka Katonda akwetikkira omugugu ogwo kubanga gwe gugenda kkumenya naye ate ye ya amaanyi ge mangi Bible egamba nti ajjulula ensozi ne zitamanya bw'abanga asobola okujjulula ensozi omugugu gw'ogolo olowooza gusobola okulema omugugu gwe gusobola amini omugugu gwo gusobola omulema ajjulula ensozi olowooza olwo olusozi lwe weetisse lusobola okumulema. Nkiwulidde kwata omugugu ogwo ogukwe Mukama waffe Yesu asobola ogwetikka. Katonda omulungi taata omwesi gwa Mukama mulinnye lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Taata tuli mu maaso go Katonda waffe Mukama. Tuli mu maaso go Kabaka wa Bakabaka Mukama. Tukwebaza olwa service ennungi gy'otuwadde. Tukwebaza olw'ekigambo ekirungi ky'otuwadde. Mukama, tukwebaza Katonda waffe olw'ekisa kyo Mukama. Obikkudde ekintu kino Mukama. Nti waliwo omukazi oba musajja nze simanyi naye gwe omanyi. Nti yeetisse omugugu Mukama. Tagusobola naye nga tetenkanya abadde mu kutetenkanya naye nga watugambye nti ffe tusobola okuba nga tutetenkanya naye gwe oli Katonda atonda. Mukama nkusaba ogolole omukono gwo otikule omukazi ono ekibadde kimumenya oba otikule omusajja ekibadde kimumenya Kabaka wa Bakabaka ekibadde kimumenya Mukama kimutikule Kabaka wa Bakabaka otugambe Mukama kitange nti tukuyite nawe onootuyitaba n'otulaga ebikulu n'ebizibu bye tutamanyi. Katonda ffe tukuyita Mukama tukoowoola Kabaka wa Bakabaka ssebo Mukama baako omukazi gw'otikkula baako omusajja gw'otikkula Mukama baako omuwala gw'otaasa baako omulenzi gw'otaasa Mukama Kabaka wa Bakabaka Mukama tuzze mu maaso ga Katonda ffe Mukama waliwo omukazi akuyita waliwo omusajja akuyita tufena tukoowoola Mukama buli omu ayina ensonga ze Mukama nkusaba ozikoleko taata waffe nkusaba obeeko by'otulaga Mukama tubaako by'otulaga taata waffe baako by'otulaga Mukama kitange taata omwesigwa baako by'otulaga gwe Katonda omulungi mulinnye lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Katonda ffe baako by'otulaga Mukama baako emigugu gy'otikkula mulinnye lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Katonda ffe Kabaka wa Bakabaka
kabaka wegulumize kabaka waba kabaka bako omukazi gwotasa bako omusajja gwotasa simanyi muguguchi gweyetise naye mukama golokoka simanyi muguguchi kuchigubade gumumenya naye mukama golokoka mukama nze seta gagumanya kasago gwogumanyi mukama tata bako omukazi gwotasa mukama tikule migugu gy'abakazi mukama tikule migugu gy'abasajja bano mukama tata tukuyite mukama ugitabe mukama bako byotonda mukama tata bible government gwochikola chikole kabaka waba kabaka chikole na omukazo yakowola chikole na omusajjo yakowola mukama chikole kabaka waba kabaka mukama chikole cha promotion mukama chikole cha salary increment mukama chikole katonda afe mukama shange tata omujemu muzigo chikole mukama omusasudira mabanja chikole ne mukama shange tata wafe abana abakukowola abobu wala, abobu lenzi mukama, tata bako wakolera mukama, chikole katonda afe mukama, chinyweze mulinye Yesu Kristo mwana katonda omulamu, chinyweze katonda afe mwesigwa, chinyweze kabaka waba kabaka mukama, bako omukazi gwojja mufufu, bako omusajja gwojja mufufu, bako omusayi gwochusa, bako olugendo lwotekawo, bako mukama kapito, mukama kitango omukazi gwowa kapito, bako omusajja gwowa kapito mukama, katonda afe tata mukama. Kama baibega matibuli aliko wale rinyalio alilo kolewa mukama gwegwe tuko wala kabaka waba kabaka tuko wala katona afetata bako mkazi gwota asa mukama bako mkazi gwote mede kubwa mukama bako mwana gwonya mukama waluwa mkaza kowola omwana we aliku oksijeni mukama mutase tata wafe bamu gamba mwana alinechi tulikumutima mukama tata bako mwana gwota asa bamu gamba chaina siko sauzi mukama tata wonye ndwade mukama chirange tata wonya kabaka waba kabaka katata mulinye Yesu Kristo mwana katonda omulamu tata tikule migugu mukama tikule migugu kabaka waba kabaka tikule migugu katonda afa mwesigwa mukama katonda afa mukama baibega manti buli alikowola erinyalyo alirokolebwa mukama tusaba bulokozi tusaba kulo tukutulokola mukama wagamba Yeremia kukowole nafe mukama tukowola wagamba Yeremia kukowole mukama obeko chokola mukama nafe tukowola tata bako chokola mukama bako chokola kabaka waba kabaka bako chokola katono mwesigwa mukama tuli mu masogo mukama tuli mu masogo tata wafe mukama jango obeko chokola mukama okolera abakazi bano mukama okolera abasajja bano mukama otikule ekigugu ekigugu gugu chitikule mukama bako gwati kule chigugu mukama tata wafa mwesi gwa mukama bako amasogo gula mukama agomoyo omukazi ono mulaga bikulu nebyamani omusajja ono mulaga bikulu nebyamani katonda afe gwegwe tukowola tata afe tukowola mukama tata afe mukama tuganga tukowola nge misana nechiro mukama tukowola tata wafe abalala besige mbalasi mukama abalala besige magali naye ababyasize bagudde naye mukama tata fetuwe sigagwe mkama. Tuyambe tuleme kuserera. Yambo mwalo yaleme kuserera tata. Yambo mlezo yaleme kuserera. Ama banja galeme musereza. Mukama obutakola tata. Gabe mili mutata wafe. Gabe mili mutata wafe mukama. Leta promotion kabaka waba kabaka. Teme kuba watalikuwa mukama shitange tata. Sasula mabanja katonda fe mukama. Chuso musai kabaka waba kabaka mukama. Mulinye Yesu Kristo mwana katono mlamu. Waluwa mwala mkama. Mukama shitange tata yatege sokwa njula kwe mukama tata mugabirire tata wafe mugabirire kabaka waba kabaka omusaji yatege sibagenda mwanjula mukama shitange tata mugabirire mugabirire mukama shitange tata eyatesetese mbaga aina budget yembaga mukama tata wafe katona fe gabirira gabirire mbaga yebere successful mulinye Yesu Kristo mwana katono mlamu waliyo mukazi omusajja mukama kitange tata ai alimubya kuzimba naye asobeddwa asobeddwa kabaka waba kabaka enyumba yagano okugwa enyumba katonda afe tata yagano okugwa mukama okusereka kwalema kabaka waba kabaka gabirira mukama oli katonda akole byekisa oli katonda julule ensozi nezitamanya oli katonda ateme kuba atali kubo mukama julule ensozi z'obwavu julule ensozi z'amabanja julule ensozi z'endwadde zivunisa obusungu bwo julule ensozi z'obutakola julule ensozi z'ekidibo ezekidibo
eze kusirana jule nsozi za loses zivuni sobu sungu wo mulinyire Yesu Kristo mwana katonda omulamu tulumbaga na buli enkwezo nezo mulabe sitani emyojo nejo bwafu emyojo amabanja tubirumbagana tubiteka wansi webigere byaffe tubikumako omuliro tubimenyamenya buli nteekateeka zonna ekyayingira musayigo ekyakulumbagana ekibadde kikumenya kibadde kyakutuulako kibadde kyatuulira omutima gwo kikumenya okirowooza emisana n'ekiro tukiragira kife mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu na buli nteekateeka yonna eve wa sitaani buli maanyi gonna ag'ekizikiza emyojo n'egy'okusiraana emyojo n'egy'obutatunda okusiraana emyojo ya rejection emyojo n'egy'amabanja emyojo ya miscarriage tubiragira bife obugumba tubulagira bufe mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu bi addiction tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ebisiraana ebikoligo endwadde bikawula ebikulumbagana bebikulondoola bikalondoozi ebyo monitoring spirits tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu bye bakukwasaamu bye bateeka mu ngalozo bye bakuliisa bye bakubuusa bakusala enviiri bakuyola ettaka ne bakuloga ebyo byonna tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu saddaaka ze baakola baakubbako ebifaananyi byo baakubbako engoye zo ne bazitwala mu masabo ne baziyira omusaayi ne bakola saddaaka ez'omusaayi tubiragira bife tubiragira bife tubiragira byokebwa omuliro ebyakusiba ebikusiraanya ebikuzza emabega ebikuwalula emyoyo egizza emabega egikubbira kapito egikunyuyunta emyoyo eginywa omusaayi egyo eginyukunywamu omusaayi buli lwe bakukebera ne basanga nga tolina musaayi ne bakebera abaana ne babasanga nga tebalina musaayi emyoyo egyo tugiragira gife tugiragira gyokebwa omuliro mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa katonda omulamu agalwadde gonna tugalagira gafe diabetes bi high blood pressure bi sickle cells byonna tubiragira bife bi COVID-19 tubiragira byokebwa omuliro tubikumako omuliro mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa katonda omulamu ebisiraani ebikoligo okusiraana ebyo byonna tubiragira bife rejection tubiragira bife omwoyo gwa staganansi ogwo gutava mu kifo owo egwa ekyakwata ebigere byo ekyakwata emikono gyo nga tova mu kifo tokulaakulana ekikulemesa promotion tukiragira kife mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu na buli nteekateeka yonna eva emagombe buli maanyi gonna ag'ekizikiza ebigambo ebibi ebikulondoola ebigambo bye baakwogerako nebikulondoola ebisiraani ebikulondoola ebikoliga ebikulondoola tubiragira bife tubiragira byokebwa omuliro mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu omuzimu ogw'okusannyalala ogukwata emikono gyonna engalo ne zisannyalala ogukwata ebigere ne bisannyalala ogukulumisa omugongo ekyo ekizimu ekyakulumbagana ekikulumisa omugongo tukiragira kife mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa katonda omulamu ekikulumisa omutwe omutwe ogutawona ekyo ekizimu tukiragira kife mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa katonda omulamu obutasasulwa buli kyokola ne bakunyaga buli gyokola ne bakunyaga guli gw'obanja tayagala kusasula omwoyo gw'okunyagibwa tugulagira gufe ebyo ebitali relationship tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa katonda omulamu na buli nteekateeka yonna eve magombe ekyalumbagana olubuto lwo ekibba abaana bo buli lubuto lwavaamu lwolufuna ne luvaamu omuzimu ogwo tugulagira gufe mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ogwazaala abaana ne bafa omuzimu ogwo tugulagira gufe mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ogwa premature death ogubba abaana bo ogwo omuzimu tugulagira gufe mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa katonda omulamu ekijjamu embuto zo ekijjamu embuto eziri spiritual ekijjamu embuto ekyo kiragira kife
muri nyere Yesu Kristo mwana akatonda omulamu na buli nteekateeka yonna enteekateeka yonna eya sitaani buli manyigo n'ag'ekizikiza tugalagira gaffe tugalagira gwokebwa omuliro muri nyere Yesu Kristo mwana akatonda omulamu tulangira amanyiga akatonda gawambe tulangira amanyiga akatonda gawambe tulangira amanyiga akatonda agatonda gawambe galokole gawonye galeta obulamu gakomyewo ekisa amanyiga akatonda galeta obujulizi amanyiga akatonda gatonda obujulizi gatonda omukisa gatonda essanyu gatonda abaana abalamu gakutondera omulimu gakutondera omukisa gakutondera amakuba amaggule gakutondera divine connection amanyiga akatonda gatonde gatonda omusayi omujja gakutondere kidney empya gakutondere uterus empya mulinnye Yesu Kristo mwana akatonda omulamu gagulewo enzigi webale mukama webale Yesu tata kitibwa netendo byonna bikuddire mulinnye Yesu Kristo mwana akatonda omulamu tusabye Amin. Isa chanka mafe Yesu Kristo. Nuku agala kwa ei katonda. Nuku sechimu wako mwe mtukufu. Bibili na fefena. Neri ya Buluganda vuna. Imbile mbejita guwao. Amina. Amina. Era. Isa chanka katonda. Tuongele kukowolo omusayi gwa Yesu. Gutubikeko. Gubike ku families zaffe. Gubike ku baana baffe. Gubike ku mirimu gyaffe. Gubike ku byaffe. Era byaffe byonna emirimu gyaffe. Bana tuminyika mu musayi gwa Yesu. Obulamu bwaffe esala yaffe byonna tubinyika musayi gwa Yesu Kristo mwana akatonda omulamu tukoola omusayi gwa Yesu gweyongera okuwonya n'okulokola n'okutuwolereza webale mukama webale Yesu kitibwa n'ettendo byonna bikuddire mulinnya Yesu Kristo tusabye amen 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 kama mulungi mukama mwesigwa webale nnyo mukwano gwange abadde ampuliriza kati mbadde nkusaba oteeka omukono gwo guno mu kifuba ng'oyagala kulokoka omulalo guteeke waggulu Tuatule ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebaza olunaku lwa leero era nsazeewo nga sikakiddwa okuweebwa obutuukirivu era njatula nti ndokose amannya gange ogasimule mbitabo by'abagenda mu giyena ogateeke mu kitabo ky'obulamu era ku lunaku luli ng'osoma abalonde bo mu kitabo ky'obulamu nga nagange mwegali webale tata waffe webale mukama mulinnye Yesu Kristo Nsabi. Amen. Okoze bulungi nnyo kati mbadde nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire gwa lokose. Katonda omulamu tata omwesigwa mukama mulinnye Yesu Kristo mwana katonda omulamu nteeka abaana bo abo bwala n'abo bulenzi abalokose nsaba katonda afo banyweze katonda afe naffe abalokokedda fena tunyweze kabaka w'abakabaka tunyweze mu kisaakyo mukama tunyweze mu kisaakyo mu mukono gwo Omoyo wa mtukufu atulungami era tukulembere mulinnye Yesu Kristo mwana akatonda omulamu otunyweze otuwonye okusagaasagana ne wankubadde okugwa tutambule mikono gyo mukama kitange ng'otulwanirira emisana n'ekiro webale mukama webale Yesu mulinnye Yesu Kristo tusabye amina amina gamba nti amina mukama mulungi mukama bampere omukisa amanya asigadde mbampita Pastor Teddy naso abujingo nga vida mu Word of Salvation Ministries International tusisinkane encha tusisinkano nakulu encha mukama abampere omukisa era tukyagenda maaso n'okubanga tukyali wano ku online tetunakugulawo naye obudde bwe bunatuuka obwo okugulawo tujja kuba tubabuulira kuba tukyali mu nteekateeka mumanyi ebintu si byangu naye tukyali mu nteekateeka era sana we tubanga tuguddewo tugenda kubanga tubabuulira Kama bampere omukiseera banjagalire mbagala nnyo ab'emikwano mwebale kutega mwebale kuwuliriza mwebale kuwuliriza kigambo kya Katonda mwebale kowolanga Katonda atuyita agama mumpite nange n'abayita n'olwaleero nkakasanga alina omukazi oba omusajja gwatikudde omugugu gwenze kimukiwulidde naye nkakasa nga alina omukazi oba omusajja gwatikudde omugugu mukama bampere omukisa mbagala nnyo naye Katonda afe yasinga obbagala Era yasinga fenno twagala mweraba.